Nava kumailo sato ekitange nandi itakwano. Mwata anu mwena. Nine miaka kuminena. Okuva kusatu. Tato wange yukubu wa mzimbe. Ila ya kule taka zino. Eka zaabiri musatu. Katina kama te wajia. Biri musamvu. Mwako kwa ita. Ijia ita. Majokuche chinge takali. Majokuche chinge taka. It is the final channel being the no. Ngolina kuruwa lero katutandikire ku President Bobi Wine. Bobi Wine avudeo na yogera kubya nyumba ye okutuwa alivwa. Obetaka nyumba ye amakago kegali okutuwa alivwa. Achikoze muposti jada de ku Facebook ye na agamba. Okufaro ya ingire vyo bufuzi. Bagala mule kanga taina wade chikumi. Obata ina wade chalina. Leo Bobi Wine ebe yaliyabi mani. Era oba followinga campaign ze. Nga ingile vyo bufuzi. Yagamba ze mbyo bufuzi nga mugaga. Alese amasanyu gona. Ajaru anirire omuntu wabulijo. Yata demu reference na agamba. Mujukira kuchawa nulavu beach. Nga Buganda Land Board. Mujingi demu hawa mafia. Abali wagalo okube takerio. Irando oze chitundu bachikala katakechimu. Na agamba wajia kubwa presidenti. Era. Eka mochao people power ya beranga. Kati NUP. Naone wafunikao omugaga. Amazo kufuganya kati waliwo omugaga ayagale takalie magererio na. Na agamba ebyo yabimanya. Ndi mulutalo lwaliko nga ye wachiteka yo hashtag removing a dictator. Teruba lwangu. Era ya agamba bino byonna bya bufuzi. Kuba abadde mu kifo over a decade. A decade jiwe miaka kumi. Abadde mu bifo ebyo byonna okusuke miaka kumi. Nga tewali wadde agamba waye waninyira ku luwanyi lwange wano. Tawulirangako wadde omuntu asinya. Kyokka nga abadde abiteekamu nga muyimbi, nga sita, nga byonna byonna tewali buzibu. Wabula bwe yajja kuba pulezidenti, obuzibu ne butandika okulabika mu buli kintu kye yali akoze. Kansooke nkuwe abamu ku bantu emagere eyo bye boogera ku ttaka eryo. Nava kumailo sato ekitange nandi itakwano. Mwata anu mwena. Nine miaka kuminena. Okuva kusatu. Tato wange yukubu wa mzimbe. Ila ya kule taka zino. Eka zaabiri musatu. Katina kama te wajia. Biri musamvu. Mwako kwa ita. Ijia ita. Majokuche chinge takali. Majokuche chinge taka. Na londa mwebi tundu ebimu. Na dali mangeyo. Kati mubisera bino ngendo kuulira tinakamate avunana abantu nkumi bili oba mulunana abali mu kito ne magere ne watuita ku kyaki e magere kaino chairman natugamba nakamate yawabe misango ebiri yagula ba pulida akati chairman natugamba tuesonde mu buli omu emitwalo 10 tugureshi pulida nafwe abe magere kito naye kakati enaku zino ngendo kuulira kibaliwo ebitundu ebirala byanoonya. Sinaba kubitegeera bulungi. Nyinga nze twaya ukanira. Mitwalo 10 buli nyumba 10. Mwezi gwali nwa mwezi gwa kusatu wako. Bwa twita lili. Akati nolwesho tulinda tulo bana twita. Twaje ne tubiwulira nchitaka mushana kamata avaya claiminga. Chitaka lye magere chito. Taka lilie. Na ye abamu tetuli bamativu. Nti LOC n'abantu sekinomu bekivunaanyizibwako balemeddwa okuvaayo okwogera amazima kunakamate babanja ettaka lye. Era abantu babanja ettaka be bali ku ttaka block number 10-91. Kino nze nkyogera kubanga era kituufu kubanga era alina n'omuntu gwe mbadde naye era nga neighbor nga twagala olukiiko nti LOC webelemereddwa okwogera amazima nti nakamate takleiminga kyalo magere kyonna abula ettaka lye lyayogerako eriri ku 10-91. Ndabye empapula za Daily Monitor nga zigamba nti omukazi ekitundu kino kyonna ayogera magere yonna agamba kike n'ekintu ekirala nti chairman mwami Kigozi ettaka lye bagenda batekako ettaka ne bayitekako kaveti eitakizi watunda era bayiteka hugundi bloka 10-91. Nacho tubagambi bagambe abantu nti banaye ettaka lye babanja litaka eryeri okujjako mulimu n'abantu sekinomu nakamate babanja nga tebali kweyo 10-91 nabo webali era nga ettaka lyawe lyateekibwako kaveti litundibwa
nga koti nga koti yaligana okulitunda naye kino kibagamba nti no kyalo kiramba nedda ekyo bagaji kwesanga advantage ogambo noli ayagala kyalo kiramba ate nafe bakunganya abantu sente mitwalo 10-10 nti bagenda gulira simanyanga opulida naye nga byonna si bituufu kubanga bali babanja balala ate bo bakitadde ku bantu abalala buli avayo okwogerako nti bannaye ekintu ekituufu kikino bamukuba bukubi nkokola Abika mu eko banye kiyamani biko banana ye ariko okuncho genya okunchi genya otunde ekibanja kyange leka tinzizana ku ekubira nduru embuga ine tusalirawo buli omu aina kyayogera kutaka eryo kyetumanyi ekitufu kijja kuvayo naye yagambye ebyo byonna mu bima amazi gino musango jya bya bufuzi era kijja kumala kigende nge busabara bavayo nga waneka mocha bavayo ne magere bajja kuvayo because ye buli kimu achikola mateka Bobi Wine banna rakubato katonda tayinza kumulisizaako mu kubo lyogendamu naye ekubo mu butuufu ekubo lino siryangu nnyo ery'okununula ensi kasita gwe ogamba olina bw'oyagala okununula ojjukira Moses we yali atambuza Abayisirayiri obajja mu Egypt obajja mu buddu abatwale mu nsi ensuubize ebintu tebyali byangu amataba gabangawo injalane myaka ana Bobi Wine yakatambulako emyaka 3 guno gwenda kuba gwa kuna emyaka ana we jina gwera yo muganda wange anyway nzera nange kingamba bino ebintu tebirikiriya bulungi tebirikiriya bulungi abamba batandise dobita diversion diversionary move oba distractinga ku struggle entufu katuni yenye mu Bobi Wine abantu basoke ate batagaleno basasire nyumba basasire buli byakoze neke manyi Bobi Wine ebintu byabikwata mpola lwawo olumu okwogera naye amala munaye ebintu nebitambula tusabe busabe nti buli kimu kigwe mirembe buli kimu kigwe mirembe kubambo tufu otunulira amaka aga amaka kye kiroto kyange simanyi gwe kiroto kyo Nenzo okuvaye nalaba amakago ningamba za nerokola nyo za nerokola ozimbe ku nyumba ange ya Bobi Wine ejo choka chimmara kiroto nokanti kati eche kiroto ozimba ku nyumba ange abamuntu ine biroto byanja wulo wali wagamba kola nyo ozimbe kwa kedi eye obugagga busano obusamsa obugagga obunje ejo nabo buzibwa ku managinga nabo bali ne bizibu byabwe Nega tusabire Bobi Wine. Naba wagizi ba Bobi Wine mwena. Emitima jive. Ngajiba kakana. Chemanyi bijia kugwa. It is the final channel. Be in the know. Yeah. I'm out. Yeah. Anti. Navayo mchalo. Yes. The sida mchalo. No. Navayo mchalo. Nebo ekolo vya the sida mchalo. No. Don't sa suza OTT. Vyonsa bevira lambikuwa. Yes, mobile manes ya taxi, siri na kambu zebi kere Sile kwine wange doja, zokuda mchalo na gana Engeri jome keta sende, onon kube chituli musawo Okira kempoza, bulichenko lo yaka lo musolo Rachi, wafunye na malala, batali na sende dadi ya donati Watisapo ngovieko, Facebook kuto yaka lambeko Yoka wenku wako, kumako bato yaka landieko Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalori nyo Yenko lazimenya nyo, okuweze chikumi ntuya na nyo Ogutete igwayero, gota vamo go guanda manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi temia gonkula vinyo Mubutufu gukoye, buminkiri zanga yontuse Ekubo mwofu kirali da mchalo, na ye mbuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebwe kolo kenzo sida mchalo, no Donsa suza OTT, vyonsa bevira lambikuwa Yes, mobile manes ya taxi, siri na kambu zebi kere Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV, onsa suza yakana amazi Onatela na kusa suza bulamu, echintu chongachi bulamu Obafu no molala achivemu, guo chito chivemu Baka ambatoli na waka, ochusa chuse miaka Sile queen olimuka, neva kuwe ndulu kwe totere muka Mutimo kumyenyo, irankula batocha mfako Otademolu seko nyunyu ntanko genzi gwewo
kati tusulira na maluma maluma abana jeje chibaluma maluma ne boda mvuga chibaluwa obagwe ekyo to chikuluma nekezo kameza mwana chokobo za kuduka batu banja mwana ujagala kunza muchalo kwe navayo muchalo yes the sida muchalo no navayo muchalo nebo ekologendo sida muchalo no don't asusa ott biosa bebida la ambikuwa yes mobile manager taxi siri na kambu zebi gere sile kwine wange doja doja zokuda muchalo na gana gana engeri jomeketa sende onon kube chituli munsawo okira kempoza bulichenkolo yagalo musolo rachi wafunye na malala batali na sende tali ya donati watisapo ngobieko facebook kuto yagala mbeko joka wenku wako kumakobato yagala andieko olimuzibu nyo yukola na yo yagalo rye nyo Yenko la zimenya nyo, okuweze chikumi ntuya na nyo Ogutete igwayero, gota famo go guanta manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye, muminkiri zanga yontuse Kubo mwafu gira olida mchalo, na ye mbuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebo ekolo kenzo sida mchalo, no Don't sasusa OTT, biyonsa baby da lambikuwa Yes, mobile manager ya taxi, siri na tambu zebi gere Zanelo nkulukuta, nizemo kofu male nkalamata Kanombaida we senda nusie ya kakoze, na kekolende Otiti